Mono wa muo budde, no mu feelinga, no mu feelinga burungi, ngawa mu ino mukolaji, ngawa ino mu feelinga. Agenda tuka wansi, ngen kuba yatonyo kwe kutulangana wo chano okutya. Kati wotoka mu bedroom buli, ogenda okomekereza, nga oisa muka mu kiselo, otambula n'otambula n'otambula ogenda okomekereza, ngo mutusiza jalaga. Naye wonywa amazzi nga mangi, otuka mu kisenge. Nga ovuga novuga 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 nibaga agundi nga avuga nnyo naye nga temazzi go kakoka gekakoze ki ge gakututte abantu balowooza olaba ye abantu balowooza tino eddagala olaba ye abantu bangi balowooza tino oyina kunywa bunywa eddagala okubeera ngo otambula nnyo oba okifuna so naye nga ate ebintu ebisinga ebisobola otuwonya biri mu nyumba zaffe lwakuba tetukola ki tubinyumya amaaso olw'ensonga tubiraba nga tino bya layisi katungulu kyumwoyo katungulu kyumu w'omukoona n'obeera nga omunywa naye nga awunya anti awunya naye ate ayamba nnyo emigaso gyayina mingi nnyo kuba awunya ne infections so twogera ku mwami amukoone omukoona notekamu entangawuzi n'omunywa naye ayongeza okubeera ng'omusajja ofuna kimuudu kiri oba kifuna ye n'obeera nga otambula n'otambula ne bagaati no gundi awo ayunga munda atambula butambuzi ebiseera ebisinga abafumu bagenda ne bagaati nno natuuka myaka tugeze emyaka nanaganze sikolera bintu ebyo oba kifuna bibedroom buli naye nogenda ne weebuuza bwoba tokolera gundi ebintu ebyo ng'okolerera abaana ki ekyaleeta abaana tebyali bintu bya bedroom buli wagenda mu bedroom buli omukazi n'akola ki nafuna olubuto wemala okufuna olubuto n'azaala omwana kati n'ogaati nna nze nkolerera abaana bange naye nga biri bye byaleeta ki bye byaleeta olubuto oba ebyo byaleeta omwana kitegeeza ffenna ku duniya tukolerera bintu ki biri bedroom buli mfunye bulungi obwo bikola bwakamulali n'emirandira gya kamulali n'emirandira gya kamyu tegira ludde misajja bitooke byebigwa bayinza okubeera nga gamazima omukazi n'akuwa ekirabo wali otamuddeko omuntu n'agaati no gamazima kalawumu kaako omukyala kuwa akagwolina nga wonywedde olaba wonywa pasita n'onywa kamulali oyo bwokola bwakamulali naye emirandira gya kamyu oyinza okutwala n'otwala ogenda okukomekereza mukazi wattu seneze yategeka wansiakameza akuguliddemu kalawuumu kaako kuba kasente ze zijja mukakibagabira ddala oyokoja bagabira ddala emirandira gyagifumba atya banga ki ayina kunywa kipimo kinga tuyamba omwami ali yalaba kasukaali oteekamu ebikopo bibiri n'ofumba nebyesera bulungi webimala okwesera obulungi era oba oyina binywa nga bikola ki nga byokya oli waddembe oteekamu evvu kuba evvu liyamba okuzibukula emisuwa gy'omubiri n'okugyamu ebikyafu kuba olw'ensonga ffenna ffenna tetumanyi mibiri gyaffe kiki ekiri munda bw'obeera ng'olinamu gaasi mu lubuto asobola okuleetera embeera okubeera nga toyimuka bulungi ngeyali omuwanvu otandisa okubeera ng'okolaotoniwa oba ng'oyimpawa oba onfunye bulungi nkufuna kibanga genda mu nsonga z'emmanju oba onfunye bulungi n'ogendayo n'obeera nga wekkama bwekkami olina constipation oba okifuna oba osaana okubeera nga wedi waminga mu lubuto wedi waminga mu lubuto kireetera okubeera nga sisitemu ye etambula fasta oba okifuna ogenda ogenda mu bedroom buli ng'otwala ziri kyenda kati nebwempeta nebwotema musumba lwaki nakuleese nga ne kojja wali abakyala b'abasumba abasinga lwabutoogera naye balina issues ze bayita mu bisenge eyo nti omwami agenda neyeefuula nti ate nze nkyayita mwoyo ate nze nkyakowola gundi naye ate nga behind curtains abasumba abamu ng'ate obasanga n'endiga ng'ebiseera ebisinga balina ndiga omukyala waka baafuuka ba luganda yafuuka wa mikolo ng'ebyawaka yabivaako kati ekisooka eddala buli lwewasa omukyala towasa mukyala wa church batekwa mukyalawo wosi wa kanisa bobeera mu kanisa obeera pasita bwetuuka waka bakuyita daddi oba bebi daddi waka mu ddiiro bwetuuka mu kisenge bakuyita daringi wonna ebiteere bisatu byenjogeddeko birina ennyimba zaayo
birine mbozi ibife byona neneisa bobera mu chachi oteko kweisa katonda nga bakusubira kweisa by the way even awaka but character yobusumba yemirimbala character yomulimu yobusumba nengo izo yambala suti bikibirana ubanga musumba boyingira mu dilo boyambala ekino nozanya nabana Walono nawe siba taulo msumba batugambile kwa gabali mundiro. Ya umaru. Kakati. Ila wanafisago msa jango yu manyati ya kapa ejindeli. Kakati. Yokela yoba njige. Yokela yoba njige. Eri. Jimutegedi. Kakati. Ote kukuba. Mbozi jonyumi hawa kawo. Nguli mundiro. Ndala. Wanaba anabu. Mamulaba TV. Mwini kubibies. Mulaba kasukari. Mukubira pasta mondo kajambo. E by the way, nino mkiso mnene hati. Ndisimba nyaba boda boda na abachala chivanja kasa. Buli wengende baga na selfie. Abachala. Aha, msupermarket. Buli wentuka, tuaga na selfie. Tuaga selfie. Nzina gaya wanzi, nzina Mr. Selfie. Ah, neda, neda, chito chingza. Ona ino wujia mweke. Aga mgada wabutuwa. Kakati, defending mlamuwe. Kakati. Nti otunula ku bantu embozi jonyumya mu diro ya daddy butuka mu diro nkubiriza abasumba fuka daddy tufuka pasta nzeriye wange bituka mu diro sifusi pasta ndi daddy ndi tata papa waka mbirawo ero mtu wampita ndi papa manya nto ya manyi abera mamanyi buvu mu kisingawo nogenda upstairs nenyingire kisenge kyange nenzigarawo Embozi jitunyumiza waguleyo. Nenyimba ze muyimba. Nenyimba ze tuyimba. Teziba za amoyo. Nensaba jitusabamu. Ya njawulo. Nenyambala yafe. Echuka. Ebitibi sato. Muchacho yambala bilala. Wako yambala bulala. Nembozi bandala. Neovoli mchisenge choba. Kati botofu na kambe kaurabi intubi nebisatu. Oja kweka angu kute Bible. Aba na bota sobaga mwanike mikono musabe. Chakala baba baba. Hakati nzija kwa kagero shortly. Waruo omwami omu reverend. Varuwiru mkwano guange. Nduza katiranda. Batumide nyo. Kasato genda mwoge la lini. Kasanao. Mkwano guange. Hakati ngeda ngomchara agende. Waruo church company wa feyi mtundu. Nge musumisa. Ngeyo kusiba mimi zimo ngeyo kugoba setani ngeyo gira what kati ngo mchala aveyo nechitabe kinene uli mimi zimo miti njayi no kuandika njayi no kusiba ngatana kwe gata hey ngatane gata asoka kugoba mizimu kugoba mizimu kati lwatuka ngatandika mwami agenda kona kicha bulijjo stani vako agamba katusuke tusabe umchala asoka kilo bulili ngatandika Ai katonda inza byonna musajja wangu ono mukama ai moyo mtukufu jangu wano Yesu yingira mu nsonga zino mukama tusiba omuzimu gwa sisika biri mwalo mulungi ndali mu chachi no muchala gwa suspectinga nga namanya agogera gasiba nkusiba tojja kuyingira mu kisenge kyanga furuma genda nga bete katekira kutabula kasuka yage Agenda okuveno. Okugoba emizimu. Okudde eno mu kitanda. Nge mizimu gyagenze. Ng'omwami ali mutulo namba bbiri. Katonda ko olumu nkunyumiza. Nga reverand. Ebole tosana gamba kyama. Nga mukyala. Tandi nkubule kwanya abantu bayigirako. Katonda ko olumu ng'omukyala abiddamu. Ng'omwami akwata nga ajjamu ya reverand nga biteke bbali. Nga kati kakube. Nga mukuba. Okuba. Kwenyine mpi. Ngata mkubira chingoli yako ola katonda. Na gamba katonda ye mteko wale bali binusimimu katonda. Na mkuba. Na malo mkubempinga satu. Na mgamba. Weyale. Halo. Hakati. Ebitu ino ula utawusuma utandise. Hakati. Nenda aniko kuburi ya bafumba.